Owerisha nga tanatandikawo kampuni eyoyota mayumba gwebuze okozeewo ky'okwegobako obwavu ekyo nkikulekedde olunaku olwaleero abakugu okuva mu gavumenti basisinkanye abakulembeze ba munisipaali y'ekirya omuli ba meya, town clerk, ba engineer, ab'ebyokwerinda n'abalala okubanyonnyola ku nteekateeka za gavumenti ezigenda mu maaso okukulaakulanya ettaka ery'ekibira erya Namanve Central Forest Reserve erisuubirwa okugobwako abantu abasukka mitwalo ebiri mu kakaaga. Ekibinja ky'abakungu bano okuva mu bitongole bya gavumenti ebikwatibwako ku nsonga y'abantu abagenda okusengulwa ku ttaka ly'ekibira erya Namanve Central Forest Reserve n'entobazi eziriraanyeewo nga kikulembeddwa Miriatu Mukunde amyuka akulira enteekateeka z'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka eya Standard Gauge Railway. Basisinkanye abakulembeze ba Kira Municipality. Olukiiko luno lwetabyemu abakungu okuva mu NFA, NEMA n'ebitongole ebirala nga lukubiriziddwa Mmeeya w'Ekira Julius Mutebi era nga lubadde ku kitebe ekira. Bakoze ebintu byabwe nye tubagambe bugambi mugende ne ba refugee abali mu camp abali mu mbere y'olutalo baba settlinga somewhere na bagamba yes we are removing you from here but maybe you could go and settle there for those who don't have anywhere to go. Kati simanyo ba refugee camp tugenda gisana mbole because we are going to have internally displaced people. Ensinkane eneddiridde ekiragiro kya gavumenti kye yafulumizza ennaku bbiri emabega nga kyawadde abantu abali ku ttaka ly'ekibira ekya Namanve n'entobazi ezikyetoolodde okuva e Namanve okutuuka e Bukasa ennaku abiri mu lumu zokka nga baamusa ettaka eryo n'okuggyako buli kye baalizimbako. Abakulembeze ba Kira bonna tebakkaanyiza na kiragiro eky'okugoba abantu bano nga tebaliyiriddwa ate nga n'ennaku ezibaweereddwa okulivaako bagamba ntono nnyo. Ffe ng'abakulembeze tetujja kugumiikiriza mbeera eno, abantu bagenda ne basenga batunula. Nena denda dadde bakera ku machati bavweo okujja kunga tukanyiza n'abantu abo naye nkole yeryanyi tejja kukola abantu bawero kaminga project very winning neba suka mitwalo 14 kakati obagobaganya bagende bafuka ababbi mu kitundu ewange waggulu nga tebayina naji basula na kibalisa baana. Abakungu ba gavumenti balemedde kukyayisiddwa nti teri muntu yenna agenda kuliyirirwa ku ettaka kwe batudde baalyesenzaako mu bukyamu. I think this has been already said that government cannot compensate for its own land and this is the gist of the subject of this exercise. Abakulembeze basabye gavumenti ekyuse mu kiragiro kye yakoze kibawa omwaganya okwogerako n'abantu baabwe n'okugyawo eky'okugamba nti tebagenda kuliyirirwa. Directive ya president ekubwe mu mawulire nga kuliko signature Yoweri Kaguta Museveni because it is a directive. Tusaba abantu omu bakompasetting kuba ennyumba eziri okwo Bukedde na Bukedde bw'amayumba yadde eri wansi temutuukayo. They should also know where they put this man because if this man don't agree and they riot. Ensonga z'ettaka lino ebyewanisiza abantu emitima twasooka kuzikulaga ku bbalaza wiiki eno nga n'olunaku olregula olukiiko olwatuziddwa ekirinnya lwayabuse terikikkaanyiziddwako olw'abatuuze bakira banyiivu okuwakanya eky'okubagoba nga tebaliyiriddwa. Baagala tukole tutya? Tutandike kudda mu nsiko okufuuka bayeekera. Lwaki batubalako emirembe? Twayambule bweyambuzi mulyoke mmanya nti ffe tulina ennaku. Adrian Bwani Kabale yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. No.